wabula eno laavu omanyi we nabaddeko ewetolu ye yagayise mapenzi ate we nazeewaziwa yaguyise mukwano naye ate nambejja yaluyise lukundo wabula bino binyuma nanti nange ninanjagala ebyalaati ate oba abasooka bankiinanga bukiimi n'obulimba bwabwe nga bansuubiza ensi neggulu naye nga tebatuukiriza ng'omutima bamenya mumenye ng'abamenya omugati bino binyuma onanjagadde nnyo olaba mu zonna zonna ebbaluwa zampandikira andaga nti talindekawo n'okunjawulira obwabulizi tasobola talindekawo talinjawulira ekibika kyegulumize kityako ebeera ensobi nga nene etya ono okusonyiwa si buzibu bwe era yeesanga nsonyiye bannange kuno kwagala bannange ndi mulaavu nze naŋŋonze nsinga ku n'ennyanya gye basootedde mu mugoyo akamwenyumwenyu kaakano kakoma eri ku matama gonna gonna buli andaba mmwenya mbuuza lwaki omwenya buli andaba ŋŋonza mbuuza kyekigonzeza ennyo bwe kityo ebigambo nno mmwatu ne bimbula naye musanyu eringi mbwatuka mbagamba bannange ndi mulaavu ate binyuma nesanga mbagamba ono bamuyita kabejja mugonza emitima wabula agonza emitima mweyitira lugonza mweyitira mugonza ye Yesu kabaka ye Yesu omwagalwa wange omubwati